Alo. C'est bon. Alo. Alo. C'est bon. Nkulamusiza ako nyo mukadde wange. Wana cha uzo mkulemeze. Ono moyo gwa gwanga teremba jine ndi wa people power mu bendo bendo ketuddo. Owekiwa President Bobi Wine nkulamusiza ako nyo. Mpamu kubagamba nti enkyuka kyuka yensi era twebaza nyo bwana medi nsere ko kola ki okule awo. Enkyuka kyuka yensi gye tuli mu ŋŋanzo wa people power ekadi ngate kyekibira President Bobi Wine gwa kitongoza. Kuli wamu abeetaaga enkyukakyuka naye mu mbeera yaabyo na President Bobi Wine kyeyogedde mwana eky'abantu abangi abeesimbyewo ng'ate bonna beetaaga kaadi eza people power ngeri atuufu nnyo kati wano mu kiwano kiyakisa muganda wange medi nsubugako munabusiro kimanyi bulungi yeggiddewo agiddewo ku kaadi ya people power nsubugako munabusiro ate nga kaadi naye akola ki akyetaaga ne gyali waliyo abaliyo n'olwekyo ng'ate walwa ekibiina oba enteekateeka gyebateekayo okulembera Suleiman Kidandala nti be balina okulondebwa nti bongu kubamanyi nti mujagaba ebbaluwa oba ekisaanizo ekitandika ono gwejjire ku kaadi ya people power ngabalala tebafunye n'olwekyo singa abantu abo baba tebafunye kiwandiiko ekyo nga bw'ogambye n'olwekyo ate bwate okwetabamu ate nga tebafunye busobozi bukola ki busobola kufuna kiwandiiko ekyo sira bantu lwaki toteekawo nteekateeka kasaneega nti oliwe tumuwanjola tulidwako omumuli yono yagenda okukola kuba nze mmanyi okuwanguzi mu gavumenti yamu Museveni n'okutya kwalimu obuwanguzi twabututte dda scientific wadde ki era President Bobi Wine tobaamu nakutta manyi nti amaanyi galimu ffe abantu fe tujja okusalawo gwe tugenda okuwaaka tumasye Bobi Wine mwoyo gwa ggwanga se medi wanje mukama akumpeera ennyo omukisa ekibeeruko mbeera kukola kulonga bulijjo nosero gyempangaalira medi leero katokanga okikola leero simaine wenyisa anga wango wetaka musegwanga wote musupo bedi ogende nobuza Bobi toina maje ogenda chikorotya kati medi aina maje mwami Museveni azira wake ati atangalina atukena okuteka o scientific Spanish election zeje pita scientific virus atukwa kisawo ajira ki ataina mujasi nomu kitegeza medi amanyi kali mbantu zo mulime kolokolo ngukoze kubanga Bobi zenjagala naye tebondi wekubuuliza lwaki mwemalidde nnyo mbibuga ekitenyo kinnuma Bobi mu kibuga tukyalina gwoyinza kukyusa abantu ekituufu bakimanyi olabe kolokolo mu kyalo ekituufu bakimanyi lwaki temugenda mbyalo ebyo ebyewala naye tino otandikira e Kampala nodda e Masaka nodda e Jinja Wanji. Halo. Halo. Sasa mitani na chini mkuu ni Ruengo. Oina chovuzo mkulembeze. Mkulembeze mwebaza kutesa yina ya yogeje. People power oye. Oye. Kiawa safika atweko. Simbiye. Halo. Mwebuliba. Wanji. Mweba rikuweleza. Esewo. Ono muzu kwa na mwa mani mahadi. Nga sinza ano kumzikita wa dini ya na inga zari wero wakitaka ni Masaka. Vamu Uganda media koraza sisi yeso. Yeso. Mula mtiza. Elafuwa wangu wa vamu ekitufu kimanyi. Uwe mevuliza. Kukenda chikola tukia. Okwe jako. Aba nabi ya mfuzi. Bonge vya mfuzi vya avu. Bili kuhitore vya mbele. Wanga. Setu utoto wa kungamba. Kati murubaka. Aba ze banji nyo. Ndiyo ngambo jambu bagenda kuchuze njuka tukanga beya gadisa njuka kubanga fetuli mu meti tumaze banga tene nga tuli mu kuchuze mkola ya njuka njuka nenga toto ya gadisa njuka nenga bopo miso ni ona ya gala kuja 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 ona naye choyo kila kitufu manyi nagambe medi siri kubuko ndi waka katika njogere nebita sanyo sake kona naba gambi uomo yomutono kubere mulu onzo wa mnabi wafuzi ya kore diyo umano yichayo kede kuchitufu abafi bwe mubanga mchi manyi na darama wakule mbeza resimbi yeo toksiku kulaba na bakitletaka kwegata nenga mga nyo kwegata bubanga siku ngatensi ungo ziraba
abantu basonze wano ne ukolerani che kibuzo ukono simuli mugwange ngo muntu no eranja gala okuba tasking abaganda bange mwa balonze eyo ngabe twajja ne tubagamba nti mugende kuba MP bamwe mubagamba mazima mbakwanulira amaso tagenda kuba kyagulanyi babagambe temuchusa constitution ndeza nti mwaba people power bali eyo mutukirire ba candidate abesimbyewo mwenga mwe abantu abakulu abakulu ba madini ba mama ba tata na dala bakadde baffe mwe abategere nsonga mulungamya aba abantu oba bali rubaga oba bali bukomansi oba bali nakifuma oba bali kyaddondo mubagambe nti abaffe kuba muba munyambye kungondeza amuze ngomukulembeze sigenda kwetula constituencies zona zona kumpi nina mu Uganda ngenenga mulungamya bana abantu ne mwenga abalonzi mbatukirire lwaki kubera mwe mwino buyinza banange nno lwa kuba bana abantu zimba kulembera ne mwe muba ina ko buyinzo busemba yo mugene mbagambe gundi fe tugamba wetu ti moja tu yamba nyo nja kwebaza baganda bafabe busoga kubanga bobe agenze be nungamya ebitundu bisingo bungi eranga bajja ne batuwa report nja fe tubadde nono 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 ayagala ko esimba ne tu asazeu munesimbe wali munesimbe wali bana bantu bawangu lerumu so namu abatuuliza mulimu gwamwe banange temubindekera nyinzo kudano nembyogera naye namwe nzize nga mbagamba nti eyo gyoli fuka kyagulanyi kati watyanga bakyagulanyi muli batano atenga mulimu n'abenvi atenga mulimu n'abakyala atenga mulimu n'abakulembeze madini so mutukirira abantu mutuyambe okola omulimu guno baganda bange njaga kutumira ko honorable muntu luta maguzi ne bakyali banga bena kasete basindikide ka text message nebangamba nti government yatandise dda okugenda mu paniki kibuli awali candidate wa people power baleta emotoka za government nezikola enguddo batide kirungi nnyo mu bakankanye bakole enguddo batereze byonna byonna tusange nga wakiri watuyambye ko tugende maaso kubanga tumala kuteeka ombere eno ne bali okabakola omulimu gwabwe ekyo mbadde nkibasaba mposi n'owamagye muganda afe akyogeddeko n'agamba nti nalwe ensonga nti kwegamba okugumya naawe ti omuntu gwolowooza nti alina amagye atyanza akutta endongo okitegera omanyi lwaki medi aba amagye bangi bali kusaidi yaffe era njagala obatumirako sijja bamenya amanya naye gye muli abapolisi bangi bali kusaidi yaffe era ne bamuseveni bakimanyi nfuna bulungi so tikibatiisa kuba nabo bakimanyi nti ba civil servants aba namagye twenabeera president era bajja kunsalutinga n'omulala bw'anaabeera president era bajja kumusalutinga so bwekityo bwe kirina okubeera mpozi n'ensonga enkulu ennyo mukana ge gyayogeddeko nti kaakati banaasalawo batya akakiiko akakulemberwa Kidandala njagala oba lungamya nti mu Uganda waffe comrade Sulaiman Kidandala akulembera akakiiko kakunga na kukwanaganya abantu mobilization and coordination era abali eyo mukwatagane naye ku nsonga eyo y'okunga n'okwanaganya akulira akakiiko ak'ensonga ez'okulonda ye mukyala bamuyita Mase Walukamba mukyala weeyo busoga ate era still bana abantu sibe balina okusalawo okw'enkomeredde omulimu gwabwe kukwanaganya na komiti nakwataganya bannaffe naye njagala mubere sure nti wajja kubaawo obwerufu mu nsonga eno baganda bange era muganda afuma agambe lwaki mwesibidde mu Kampala tetwesibye mu Kampala twalonchi nga ba coordinator eggwanga lino okulyetogonda naawe wamu waliyo coordinator era naawe njagala okwempowering njagala okuwa amaanyi nga tuli wano ku radio y'obujajja ti naawe kola omulimu ogwo olina obuyinza bonna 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 kuba obuyinza buli mu bantu buli mu mmwe mukole omulimu ogwo gwonna Museveni ye ne wano wenzize zijideko emotoka eza polisi ezinondola ne bupikipiki n'abalala bali muleya mwe mubaleke balobere ku nze wechegera mwe nga bwe mumuvi nga bwe mumuvi nge mukole omulimu si buli wamu nti ngenda kutuuka wekyo nja kukibagamba baganda bange nfuna bulungi ensonga lwaki bansiba kuba amamanya nti bwansiba anemeseza olw'emirimu gyemiridde so mwe mukole omulimu si buli wamu nti ngenda kutuukawo naye kasiti obubaka buno butuuseewo mutambule ate nange okubatuukako sijja kulanga naye nja batuukako ng'omubanda mumanyi kyogamba temumanyi kati wajifunye utiyo yo flaga bea kati no munange kadi eyo medi kubanga enkole jo jifunye mu Museveni jafuna mwe iye sina jifuna kadi mwe iye flaga bea fitwa ukana enja ulirwa chichino twatula ngechisinde ne batesa ne bagamba akuchetulabi mu butufu we tukumaze kedusu
ngekisinde cha fecha people power. Na era nange ndi subjected kwaka akachi akachiko. Waba wagenda kumvuganya kitufu kiri nize ngenda kwesimba onasize huko nesimbe. Na ye bombo subulo kujja no convincing ekisinde cha fe. Oyizo kuba oli wano. Eno sanga ngenda okudayo wali ngajore senye nyina ya je papo. Nga edi mutena yazi je. Uchigera. So ekyo kisoboka. Na ye mujuka sesenyu ne mujuka oyo na yayi ko kunesa asesa gaga gaga ya fe tu auliza gara kumanya echo ngenje wa kulonze practically ngabe mutula ne mukola unanimous decision ze chakula nyigola ba ne bolaba ntambula kati ngangaziwa sebe kisinde cha people power ti cha podcast ah tebana pa card na iba nsunze ko lumwe ne bagamba gwe itime kisalibwao timwami chakula nyi ogenda kola chi kutuchikirira Mwambu zo wazi kiliza, nga chiti bababa mpande chama njisobara gana. Katika nange Museveni, mwe ulira kuwazi ze mwe pikire banga deno. Mwe ulira, mwe ulira. So, nezi kiliza mkanda wangu. Hela wata bauchi chusecho na mchisende chafi. Nize njizo kuwa presidential candidate. Wa civil power. Ojanga independent. Echo, tuja chinu nganye, echo nebi lalabengi nyo, tuja bilu ngamia kubanga. Mwende uchari wu? Tuino good day, medi. Tukola misana na chiro. Njaga kujukiza ndi banafi banji nyo wade babuza kati kabonero chike tugenda okozesa kubanga tugenda mukulonda ati tugenda tambula finanze ekisinde. Ebyo nabena tujja bigonjola. Twalinange enjogera egamba ndi bikwase kyagulanye. Nega tubikwasa kyagulanye finanze ekisinde tujja kuvayo ne nkola enambu fu tujirambule eri banafi mwena mbere babuna. Abantu gaba kuduka ko. Kuvamu people pone bagenda walala mbole bali walala bazeno bazeri medi echi bona fuvude kuchi era kanyongere nku wabule mukuru wange era no sonyo okugena maso nga kuwabula tite baduka kunzi baduka kubani buza nti abantu ngaba ba kumazima abantu ngaba bagula nnyo kubochi manyi ngaba enchi manyi medi dio wai mbuza wai abantu ngaba bagula nnyo nange kubuze nti bakatandika kati Ndaba mtu bagenda. Bino byetuko la sibi ama mitima miyaraya ba. Nedda. Boboge ndo kwambala gana ne dictator. Chirinde. Kumanga sicha kasoka. Abo bona baba muzeyi agula woli. Bona bali kwalali. Bona twali wano ne muchala Betty Kamya. Yali akulira Uganda Federal Alliance. Ngamwagala nyo. Ali ruddawo. Fetwali bana bato. Baguzi baguli bona. Kitigira. So mba mzungu akamba mane bitsi gonza ka. Ndisendewe kubegonza. Naite sobala gonza mazima. Mfuna bulungi. So, tibabula yabo. Kankubulire medi waliwo nabajjo kujja ngayagala jasi mukuba kifananye nange. Agenda akakase Museveni tiaze ndi chali wa Bobby Wine. Zenafuka business muganda wange. Zenafuka business kumanga Museveni yagula buguzi bantu kati buli muntu okulinda ogenda kwa bantu ogenda kwa bantu ngabo kizo kubagula kikuti ekibati kibati kibati sizza ne David which to which bade banga lyo na muganda wange which to which bade banga lyo na ujja kulaba nibyo tosubira ujja kulaba na bantu botasubira era tuzenga tuchigamba abantu nebya wandiko babigamba ati abajjo ku bali amuru ku bajja kuba banji naye aba bali mirako ne bakola ki Neba ne paka kumkomerero bebali babe ensonga entufu bebali lokolo atitide atinja kana kugamba medi ne wankubade mwe banamaulire mu tunulira omuntu omu kubanga lujimu eno iteka msende nyingi atituluza ndi simba mu ndisonga mugomo naye ngabo gamba mwe bakulembeze mwa bayimbi nange we ngamba mwe banamaulire bachi fula nyo sensational ke okatona sendeze out o weekend wenyini abantu abasukka mu kikumi abalinga bakolera NRM nga mwe muli omukyala n'omweru omusiraamu ayogere nnyo ebyamagezi ku Facebook tuzinamulaba Shakira n'abalala bajja ne batwegatako walabye nga tukwatagane muganda waffe Innocent Gusula n'abalala bangi nnyo so bangi abeeranga batwegatako buli nnaku si bantu ba bulijjo bokka nene ba memba ba parliament onaibo nsambo shabo mumanyi onaibo mbateka mumanyi onaibo mtinga simiro mumanyi onaibo kalwango mumanyi aho bakabaka ba parliament bagenda mu parliament ku kadi ya NRM na eba people power obaddo chimanye ekyo gombo yo kulembeza kadi Museveni yewa abantu kubiyembo kajabu fetumu kuba right
Yes. Ede chikazi kumina biliza kata kusawe tano. Tulina mkuru chagulanyi. Ata nyesu wanga uzitambula. Ede chikazi kumina bili kwewa zena joli kwa wanto chari kumukutu. Tuyo gani nyesu wanga nyingi. Katufe kumbula katonu tukomeo. Ati tulabele vidyako. Waisa MTN Momo Float. Pop-ups. Ngokosa DFC. Agent yinu wa DFC. Mwazikuanga liona. Chino changu. Nenda kugenza wa DFC agent yu umugame nti utekeyo agent number yu float guwe wa lukuza sabula float yu nikula ujia bajikuza na nyangu nyo kasuma lukule chintu yu printing al city yu city bajia kwa wajikuwa de DFC yu kutegi zani kato solo kula gana ne DFC, DFC agent yu na wali kukula chiba yuse 3 MTN Momo